Mukama ibazibwe, bantu ba Katonda balungi, mbabuuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristu, era nga nneebaza Mukama waffe otusobozesa n'olwaleero ogabana ekigambo kya Katonda, emmere y'omwoyo, omwoyo gwo ali eyawuliriza, era omwoyo gwange ali enakuweereza ekigambo kya Katonda, nga ffenna ekigambo kino kituyamba okutujjukiza okudda era okutambulira ku kkubo ery'obutuukirivu, kubanga Bayibuli etulaga nti awatali butuukirivu tewali agenda kulaba Mukama Katonda. Hebrews chapter 12 verse 14. Awatali butuukirivu tewali agenda kulaba bwakabaka bwa Katonda. Obutuukirivu, okutambulira mu butuukirivu, nalyo tteeka Mukama yalituwa, era lye tteeka lye tulinga lye twerabidde okutambulira mu butuukirivu, okugondera eddoboozi lya Mukama Katonda eriri munda mu mutima gwaffe. Buli omu amazima agamanyi gali mu mutima gwo, Mukama yagateeka munda mu mutima gwo. Y'ensonga lwaki omanyi ekituufu, omanyi n'ekikyamu. Y'ensonga lwaki ne w'ogenda mu kanisa, katugeze ogenze mu kanisa, omusumba agambye abayina ensigo ey'emitwalo ataano mujje wano, abayina ensigo ey'emiliyoni bbiri muyimirire wali, abayina ensigo ey'emiliyoni oba mmeka oba sente mmeka muyimirire wali. Era y'ensonga lwaki w'oba ogenze n'owulira ebigambo weebityo, mu mutima gwo owulira omutima gwo ogugamba n'eddala ddala kuno kwe kwagala kwa Katonda, Katonda kino ky'ayagala. Kuba jjukira atalina ssente bambi gy'ali, awulira ng'alumiddwa, awulira ng'asosokwegamba gwe basosodde. Kubanga ono alina ssente wagenda mu maaso n'awaayo ne bamusabira, abalina ennyingi ne badda wali ne babasabira. Bambi oli atalina gy'ali naye ng'ayagala musabira ate okujja okutuukirira omusumba, so nga Katonda tayawulayawula. Ne Mukama waffe Yesu Kristu bwe yali kuno ku nsi, era naye baawaayo nga waali, era n'ayogera n'agamba oli omukyala eyawaayo ekitono yasinga bali bonna, kuba yawaayo ekyo kye yali alina ate n'awaayo n'omutima gwe gwonna. Ekiweebwayo Mukama ky'ayagala era ekimusanyusa okuwaayo omutima gwo, okuleeta omubiri gwo nga ekiweebwayo ekiramu buli lunaku. Nova ku bintu by'ensi eno, ebibi by'ensi eno, bw'osoma kitabo kya Romans chapter 12 verse 1, ojja kulaba nti Mukama ayagala tuweeyo ekiweebwayo ekiramu, omubiri gwaffe tuve ku bibi by'ensi eno, tweweeyo gy'ali ekiweebwayo ekyo. Y'ensonga lwaki tewakyali byakuwaayo byakusaddaaka nga mu ndagaano enkadde, kuba Yesu Kristu ke kaliga ka Katonda akasaddaakibwa ku lwaffe olw'otusonyiwa ebibi. Saddaaka Mukama ajagala omutima gwo oguweeyo gy'ali, omusinze mu mwoyo ne mu mazima ng'okijjira ddala ku mutima gwo. Buli kimu kye tukola tulina okukulemberwa Mwoyo Mutukuvu, kubanga oba nga tokulembeddwa Mwoyo Mutukuvu, nga tokulembeddwa Mwoyo Mutukuvu, ky'oba okola si kye kiba ekisaanidde. Buli kimu tulina okukikola nga tugoberera Mwoyo Mutukuvu ky'aba atugambye. Yenso nkubuulira kino otegere nti omutima gwo eyina ebintu by'olaba naawe kennyini, n'owulira omutima gwo nga muli kwegamba guwakanya ekintu ekyo, eddoboozi lya Katonda liri munda mu mutima gwo, osobola okumanya nti kati kino kituufu, kino si kituufu. Bw'ogenda weewa okumanya okwo okuli mu mutima gwo Mukama kwe yateekamu, Yesu Kristu atandika okwogera naawe ng'ayita mu mutima gwo, ng'akulaga ekituufu eky'okukola. Tolina kukola kino, tolina kubeera mu kifo kino, tolina kukola bw'oti. Mwoyo Mutukuvu eyo gy'otandikira enkolagana naye mu mutima gwo, amazima Mukama agataddemu. Y'ensonga lwaki omuntu tayinza kuva eri n'ajja n'akulimba, era kyakubulidde n'otakitegeera bulungi, ojja kubeerawo mpola mpola Mukama ye ajja kgenda ayina ebintu eby'enjawulo, obubonero bwakulaga, oba ajja kuba ayina byakujjukiza ennyiriri ze wasoma n'enjiri gye wawulira, akwataganye n'ekyo ky'oba olina okubuusabuusa ofune okumanya okutuufu. Yesu Kristu ayagala okukolagana naawe igwe nga kinnoomu. Sigamba nti okuwaayo mu kanisa kubi,
na ye chengeza kukula ganti no mulabe akukoze sa na kulembeze echo echifucho kulembeza okuwangula emyoyo ojijambwa kabako wa sitani emyoyo jidewa mukama Katonda kubajukira olutalo oluluwo omulabe sitani ayagala myoyo jitwala mu muliro mukama wa Yesu Kristu ayagala myoyo atuwe obulamu obutagwawo choyino okujukira nti mukama wa Yesu Kristu yeyogera akagero ak'omwami omu eyali omugagga naye nga waliwo n'oli omwavu asabiriza naye bonna we baafa ne bagenda mu ggulu bonna we baafa oli omwavu yali eri mu kwesiima ono omugagga ng'ali eno mu muliro ekyo kitulaga nti bw'ofa n'ova mu mubiri guno gwe tulabako obulamu obuddako oba osobola okutegeera munno oba osobola okulaba omuntu gwe wali naye era n'otegeera nti ono y'ono kuba oli yali atugamba Yesu Kristu batume oli ali mu kwesiima agende ayogere ne baganda be ababuulire ekigambo kya Katonda baleme genda mu muliro kati kino nkikubulira otegere nti guno omubiri gwe twambadde we guvaawo omubiri oguddako era oba weetegeera oba osobola n'okutegeera munno kati era n'ogenda mu muliro era oba otegeera ng'era n'obulumi obuwulira kati ekyo kye tulwanyisa tulabe nti emyoyo tegigenda mu muliro emyoyo gigende mu bwakabaka obwa Katonda lwe lutalo awo we luli kati omulabe ye ayireeta ebintu n'atuziba amaaso oluusi tutunuulire ssente sigamba nti okuwaayo kubi okuwaayo kulungi era tulina okuwaayo eri mukama tulina okuwaayo ensigo tulina okuwaayo ekyekkumi naye kikole ng'okijja mu mutima gwo ng'okijja mu mutima gwo kikole ng'okijja mu mutima gwo nga tebakkase bukasi nga te tokikola kulaga balala nga tokikola kujjamu abo abantu abakwetoolodde balabe nti bayisa abawaayo abantu bonna banaalaba nti sisiimuse kuwaayo mukama alaba ekiri mu mutima gwo ebintu bino mbyogera nga njagalawo beeweeyo muli kugamba naawe ofuno okuyaayaana okuba n'enkolagana ne Yesu Kristu gwe nga kinoomu nga kiri wakati wo gwe ne Yesu Kristu nga buli kimu kyokola kyokusinza kutendereza kusaba nga kiri wakati wo gwe ne Yesu Kristu igwe ne Yesu Kristu ate amazima gali mu mutima gwo amazima gali mu mutima gwo mukama agataddemu bw'otusoma mu kitabo kya Ecclesiastes n'osoma chapter 3 kutandikira ku verse 11 mpaka 15 ojja kulaba mukama mu mutima gwo yateekamu ekyama yateekamu part of heaven ekitundu ky'eggulu kiri mu mutima gwo naye olina kizuukusa buzuukusa naye nga kiri mu mutima gwo era omutima gwaffe ddala nga ba intercessa obubaka obwaleero ka audio kano nkaweereza nnyo okusinga ba intercessa intercessa njogera kw'abo abantu abalwana entalo ez'omu mwoyo entalo ez'omu mwoyo ntegeeza nti ezentegeka omulabe sitaani z'abaakoze eri abaana ba Katonda ezo abo abalwana entalo z'omwoyo nabo ne basindika omuliro mu linnya lya Yesu Kristu gugende gwonoone era gwokye entegeka z'omulabe sitaani zonna ne dimoni za sitaani omuliro gugende guzookye abo abeewaayo okugoba amaanyi ago ag'ekizikiza agali mu famire agali mu bitundu agali mu mawanga mu buweereza abo abeewaayo ne basalawo kusabira machaachi kusabira mawanga ng'oluusi oli eyo ne kanisa tekumanyi n'ebitundu tebakumanyi neggwe nga wasalawo kubasabira kubasabira empeera yo gyeri kati njogera kwabo ba intercessa ng'oli nga ddala okola ekyo nga ddala okola ekyo kuba tujjukire wetula mu kitabo kya Hebrews chapter 7 verse 25 Bible etulaga nti tuyina oku intercedingira abo betubulira enjiri abantu b'obulira enjiri olina okuwaayo obudde n'obasabira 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 n'osindika malayika za mukama zigende zitwala obuyinza mu bulamu bwabwe ne famire zaabwe abantu bonna bonna b'oba obuulira enjiri tulina okukola ekintu bwe kityo tulina okuba nga tusaba nga tusaba tugoba amaanyi g'ekizikiza gaddeyo kuba tulaba mu kitabo kya Ephesians chapter 6 verse 12 mukama atulaga nti abalabe baffe betulwana nabo si be bano abalina omubiri n'omusaayi balirwana baffe betulaba naye abalabe baffe maanyi ga kizikiza dimoni eziri eyo waggulu dimoni n'eziri wano ku nsi zetutalaba emyoyo emibi
emyoyo egy'amasaza n'emirala gyonna bebalabe baffe so n'omuntu gwe tulaba gwe tuliraanye mukama waffe oba gwe tukola naye oba muganda waffe oyo si ye mulabe waffe wabula kiri kiyinza okubeera munda mu ye kye tulwanyisa nga kyetwokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo ne twogera n'akamwa kaffe ne tuyita omuliro mu linnya lya Yesu Kristo we tuba tukyogera nga tukijja ku mutima ng'era tukitegeeza ddala omuliro gugenda nengwekya dimoni eyo tujjukire we tulaba mu kitabu kya Romans chapter 8 verse 27 ne 28 tulaba nti ne mwoyo mutukuvu naye intercessor naye abeera atusabira mwoyo mutukuvu abeera atusabira Romans chapter 8 verse 27 ne 26 era tulaba nti ekimu ku byokulwanyisa byaffe kwe kwagala okwagala kyakulwanyisa kyaffe okuva Bayibuli weetandikira okutuuka gyekoma tewali wantu wonna obukyayi weewaali buwangudde okwagala nga kiregeeza naawe embeera yonna gy'olimu okwagala kwe kugenda okuwangula embeera eyo teekawo okwagala ababadde obukyayi teekawo okwagala abadde obutayagaliza teekawo okwagaliza okwagala ogenda kuwangula naye woteekawo obukyayi munne bagenda kuwangula kubanga obukyayi buva eri mulabe ate omulabe ekigendererwa kye kyakubba kutta nakubako kyazikiriza intercessa tulina okulwana olutalo lw'omwoyo tusindika amaanyi g'ekizikiza gaddeyo tujjukire mukama waffe Yesu Kristo bwe yali kuno ku nsi dimoni zaamulaba ne zigamba omwana wa Katonda oze otuzikiriza ng'ekiseera kyaffe tekinnatuuka dimoni wezitu we zaamugamba naye nga ekiseera ekyo dimoni kye zaali zitegeeza ekiseera ekyo kye kino kye tulimu kyekino ekiseera kye tulimu ekyokuzikiriza dimoni okuzookya n'omuliro netulagira omuliro mu linnya lya Yesu Kristo ne gugenda gwokya dimoni kino kyekiseera era ekigambo ekyo wookyogera n'oyita omuliro n'oyita omuliro mu linnya lya Yesu gw'olaba nga oyogera ebigambo naye mu nsi y'omwoyo wabaawo omuliro gw'enjawulo ogugenda ne gwokya emyoyo gyonna emibi egibeera mu kitundu oba egiba gyetoolodde omuntu oyo ebigambo ebyo birina obulamu by'oba oyogera birina obulamu kino kyekiseera entalo z'omwoyo weeziri buli kimu kye tulaba kitandikira mu mwoyo era ebyokulwanyisa by'olaba musajja wa Katonda by'ayinza okkuwa oba ne bakuwa oba engoye oba basabidde oba amazzi ngago nga bagasabidde oba n'ogenda ku chaki ne bakuwanga oba kalenda oba ebintu bingi nga babisabidde ekyo nakyo kikuwa obukuumi ate kyakulwanyisa kyo mu nsi y'omwoyo naawe weetegereza olaba nti ebintu bingi mukama byajja kuwanguza kubanga weetooloddwa ebyokulwanyisa bye owuliriza ekigambo kya Katonda kuba n'ekigambo kya Katonda nakyo kyakulwanyisa ekigambo kya Katonda gy'okumukyuliriza kijja n'ekitangala kya Mukama Katonda ne kikwetooloola bwe bukuumi bwo nga bw'olaba ebintu by'ensi era ogenda n'owuliriza ebintu by'ensi music w'ensi firimu z'ensi ezo ezitiisa ezirimu okutta era nazo mugiramu ekizikiza nakyo ne kikwetooloola omulabe sitaani n'alaba akabonero n'amanya kati akutaddeko akabonero n'ekigambo kya Katonda kijja n'ekitangaala ne kikwetooloola ekyo kitangaala bwe bukuumi bwo amaanyi ga Mukama Katonda gabeera wamu naawe ate nga tujjukire omulwanyi omukulu akulembera olutalo lw'omwoyo ye Mukama waffe Yesu Kristo kuba naye mulwanyi Exodus chapter 15 verse 3 tulaba Mukama waffe Yesu Kristo ye mulwanyi naye mulwanyi era Mukama waffe Yesu Kristo yakulira eggye ly'omuggulu ye Lord of the hosts ate malayika Archangel Michael ye ebiragiro abijja wa Mukama waffe Yesu Kristo kati ate ye n'atwala eggye ery'omuggulu lyonna abalwanyi b'omuggulu Archangel Michael naye ng'ebiragiro abijja wa Mukama waffe Yesu Kristo nga naffe tulwana olutalo lw'omwoyo ne wa sitaani naye ayina olutalo naye ayina ebyokulwanyisa bye eby'enjawulo era gwali eyo intercessor njagala nkubulireko ew'omulabe bo bapulaninga biki ewa sitaani bapulaninga biki kuba ne sitaani naye apulaninga ebintu bingi ayina abamukiikirira wano ku nsi abalina omubiri ng'ogwaffe ayina abamukiikirira mu bitundu eby'enjawulo mu mawanga ag'enjawulo ayina abamukiikirira nga dimoni nga myoyo mibi emyoyo egy'amasaza ayina n'abantu bennyini abalina omubiri ngaffe nga boogera nga ggwe nga be bamukiikirira era bamutwalira mu mawulire ku buli kimu ekigenda mu maaso era
byengendo kubulira zezimu kuntegeka z'omulabe sitani naye zakozesa naye okulwana olutalo okwetegekera okulwana n'abaweereza ba Mukama Katonda n'abaana ba Mukama Katonda kuba tujjukire nti ensi ey'omu mwoyo nayo nsi ya ddala ate ya ddala n'okusinga wano eno ensi gye tulabako n'amaaso gaffe nayo nga w'olaba nti wano ku nsi tubeera n'omuntu oba kyamani atwala ekitundu waliwo atwala disitulikiti ne mu nsi ey'omwoyo bateekawo omuntu aba atwala ekitundu ekyo atwala enguudo oba nnyanja nabo nga beeyita bakingi beeyita bakabaka beeyita bakwini naye nga tasobola balaba n'amaaso gaffe gano okugyako nga mwoyo mutukuvu yakutaddeko ekisa n'akubikkula amaaso n'akulaga ng'oliko okuyitibwa okwo oba ng'okisabye Mukama Katonda bw'okisaba Mukama Katonda akikuwa omulabe naye ayina abakulira ebitundu mu nsi ey'omwoyo kati nga w'olaba oba ennyanja emigga kati wala Queen of the Coast yakulira egyali badde ng'emigga gyonna oba masomero malwaliro ebifo gye tukolera mu bibira mu families yonna omulabe ateekayo emirandira gye ateekako akakwate engeri gy'ayinza okukuŋŋanyamu abantu oba engeri gy'ayinza okufugamu emyoyo kati mu famire mu families omulabe okusinga akozesanya ebyokulwanyisanga ebyobuwangwa ebikozesebwa mu famire mu miziro n'ebirala byonna omulabe yabikozesa okukwataganya kwegamba abantu okubazzaamu bwakabaka obw'ekizikiza olinaaba ng'asaba ng'atendereza Mukama naye olumuyita nti jangu tukole emikolo gy'ekika ng'asookayo ng'agenda omulabe ng'amanya kati oyo munywezezza kuba mu kukola ebyo oba osinza bakatonda batono omulabe ayina ebintu bingi by'akozesa ayina chachi ya sitani ayina ebyo ebina ebyenjawulo Freemasonry Illuminati ebina bingi ate byonna nga bikola mu ngeri ey'enjawulo waliwo abali mu department ez'ebyokulya ddala ebyokulya ebyo ebiva ebweru bye tutamanyi ebijjira mu mikebe bipaakinge nga tomanyina kye baataddemu ebintu bingi bijja nga ntegeka za mulabe nga buli muntu analya ku bintu ebyo ddala nga tokisabidde nga tomanyina byolya nga toliko bukuumi bwa Mukama nga bw'olya ebintu ebyo ebirooto ebijja omulabe oba okola ndagaano naye mu kirooto obanga mu ekyo kyennyini ky'olya kyekigenda omulabe kyagenda okukozesa okutta n'okusanyawo n'okuzikiriza entegeka yo Mukama gy'akutegekedde ng'olina okusabira buli kimu ng'olina okutambulira mu kubeerawo kwa Mukama ng'olina okubaako ekintu kya Mukama kyeweekuumisa kumpi naawe oba kigambo kya Katonda oba mazzi ogajja ekkanisa nga bagasabira gwe kennyini olina okusabira buli kimu engoye z'oyambala bizinensi yo abaana bo buli kimu ate buli lunaku tujjukire bayibuli yetugamba okusaba nga tetukoowa ebintu ebya ddala olutalo lw'omwoyo lwa ddala dimoni weeziri mu mwoyo dimoni weeziri omulabe sitaani amanyi n'omuwendo gwazo kuba azibala kuba azituma okukola emirimu egy'enjawulo dimoni ziringa basirikale zibeerawo ne ziwuliriza ebiragiro okuva ewa mukama waazo sitaani nga w'olaba nti kati ku nsi kuliko abantu biliyoni 7 ku nsi kati zo dimoni ziri biliyoni 7 kitegeeza omuntu omu sitaani asobola omuteekako dimoni empitirivu ne zibeera mu muntu omu ziri kuno ku nsi naye ate nga nkuzaamu amaanyi ale yawuliriza nti malayika za Mukama Katonda eziri ku nsi kuno mpitirivu tosobola na zibala mpitirivu nnyo kati abo abaliwo ku lwaffe bamalayika bangi nnyo ffe tusinga obungi abantu ba Mukama mu nsi ey'omwoyo ffe tusinga obungi ffe tusinga amaanyi ffe tuliko omuliro ffe tuliko ekitangala ffe bawanguzi aba Mukama aba Yesu Kristo ffe bawanguzi ffe tusinga obungi era mu lutalo olwo olw'omwoyo basajja ba Katonda omuntu gw'ogamba nti musajja wa Katonda oba mukyala wa Katonda mu nsi ey'omwoyo abeera mulwanyi nga yatwala ekitundu ekyo ky'aba alimu mu nsi ey'omwoyo sigamba ekitundu abeera kanisa aa asobola okutwala ekitundu nga kisinga n'ensi obunene yonna yonna ewatuuka essaala z'asaba abantu basabira yonna Mukama aba amuwadde obuyinza aba amuwadde olukusa okutwala obuyinza mu kitundu ekyo mu nsi ey'omwoyo kati si bintu byakusaaga olutalo lw'omwoyo lwa ddala ne bamalayika weebali
bamalaika babeerawo okulinda ebiragiro byo, ekigambo kyo kyogera n'akamwako nga kigambo kiriko omwoyo wa Mukama, ng'okijja ku mutima gwo, ng'okyogera n'okwagala n'okwagaliza, malaika zitwala ekigambo ekyo era ne kituukirira. Zibeerawo nga zirinze okuwanika obuwanisa emikono n'osinza oba n'otendereza ng'okijja ku mutima gwo. Mukama asumula malaika ze ne zigenda zibaako kizitereeza mu bulamu bwo oba mu bulamu bw'oyo gw'osabira. Essaala ze tusaba, essaala z'osaba zikola, essaala z'osala zikola. Naye nga tonnaba kusaba, sooka weenenye, sooka oyatule ebibi byo ng'okijja ku mutima gwo nga tolina ky'okwese. Naye kasita ogamba, kasitako tugeze n'ofukamira n'osaba, naye ng'okimanyi nti oli mu kusaba, naye munda mu ssimu yo omanyi otereseemu essimu, oluusi katugeze oli mukyala mufumbo oba mwami mufumbo, naye nga mu ssimu yo olina essimu z'abantu b'oteresemu, ng'okimanyi ddala ebintu by'okola n'abantu abo tebisaanidde mu maaso ga Katonda gwe ng'omufumbo, omwami omufumbo, omukyala omufumbo. Kati ate ng'ofukamidde osaba Katonda, munnaye weerimba wekka, essaala Katonda tagenda gyuwulira. Kiri ekyama ky'osirikidde, omulaba kikosa okuziba essaala yo. Sooka osiriikirire nga tonnasaba, weenenye, oyatule ebibi byo, osabe Mukama, osabe Mwoyo Mutukuvu akujjukize ebyo by'osirikidde, oba ssimu ogiggyemu, okole ekyo Katonda kyagamba, obeere n'omwami w'oyo omu, obeere ne mukyala w'oyo omu, olyoke ogende maaso osabe Mukama Katonda. Naye bw'oba ng'olina ky'osirikidde, essaala Mukama tagenda gyuwulira. Kyonna kyonna ky'osirikidde oba weerimba, kubanga wano oba oyogera n'akamwa ng'osaba, naye nga mutima gw'okimanyi, oluusi ne oba obuva okusaba, n'oba olunamala okusaba tolina gy'ogenda okugenda ate nga naye si makubo gasaanidde maaso ga Mukama. Kati olina okusaba nga ekiri mu kamwa ko kyekiri mu ndowooza yo kyekikwatagana n'omutima gwo kye gugamba, kuba Mukama byonna abitunuulira. Y'ensonga lwaki tulina okusooka ne twenaazaako buli kimu n'omusaayi gwa Yesu Kristo, ne tusaba Mukama n'atunaaza n'omusaayi gwe, ne twenenya ne twatula ebibi, n'ofuukula nti oyatula byonna n'oswaza omulabe, kati olumala n'olyoka atoosaba. Kubanga essaala Mukama waffe gye yatuwa, essaala eyo nkulu nnyo, essaala eyo erina amaanyi, erimu okwenenya, erimu kugamba esaba ekisa kya Mukama Katonda kibeere naffe, okwagala kwe, okubeerawo kwa Mwoyo Mutukuvu kaakano n'ebiseera byonna n'emirembe gyonna. Eyo essaala erina amakulu g'amaanyi, eyo essaala ereeta obwakabaka bwa Katonda wano ku nsi ne bukwetooloola w'oli. Era ng'ekyo kitandikira wano ku nsi, nga kye kigenda okubeerawo emirembe n'emirembe, n'olibeera mu ggulu. Okwo kubeerawo kwe kugenda kwongera kweyoleka, kweyoleka naye nga kwatandikira wano ku nsi, kwatandikira wano ku nsi. Omulabe Sitaani ategese ebintu eby'enjawulo okuwangula abaana ba Katonda, alina entegeka ez'enjawulo. Omulabe Sitaani aleese amagezi, omu ku bukodyo bw'akozesa aleese amagezi agensi, amagezi g'olaba nga ge bakozesa obanga mu malwaliro, n'owulira nti basobola okukyusa omwami ne bamufuula omukyala, ne bakyusa omukyala omufuula omwami. Ago amagezi tegava eri Mukama Katonda, kyekyo Bayibuli kyegerako mu kitabo kya James chapter 3 verse 15. Okwo okumanya tekuva eri Mukama Katonda, okwo okumanya kuva eri Sitaani kwa nsi eno, agezaako kukyalenjinga Katonda, kusomooza Katonda, kuba omulabe Sitaani tatonda. Omuntu Katonda gwe yatonda nga alina kubeera musajja, era alina kubeera musajja si mukyala. Obwemu ku bukodyo omulabe bw'akozesa okuwangula emyoyo gy'oyo yennyini abali abakola ekyo n'abakyegomba n'abakiwagira, obwo bukodyo omulabe bw'akozesa okuwangula emyoyo. Kati bw'oba oli mu bintu ebifaanako ebityo ate ng'ofukamira n'osaba, muno essaala Mukama tagenda gyuwulira. obukodyo obulala omukodyo omulabe bw'akozesa ebintu ebyokulya, ebyokulya, ebyokulya ddala ebyokulya eby'omu mikebe. Omulabe waliwo ebyokulya ebakola nga babikolera mu second heaven, nga biviira ddala eyo ne bijja kuno ku nsi. Omulabe kyakola wano ku nsi alaba ekintu kye bagula. Kati nja kwogeranga ku byokulya ebimu eby'omu mikebe ebyennyanja babita sardines, wano ku nsi babikola. Naye n'omulabe Sitaani abikolera ddala mu ggulu eryokubiri, naye ng'ebintu bye bateeka mu mikebe ebyo
wembyogera bijja kugamba ojja kuliranga bintu ate na binene nnyono kuyita mu matuugo naye nga byebateeka mu mikebe egyo ne babiteeka wano ku nsi naye nga ku kikebe ekyo okitunuulira omulabe sitaani yateekako n'akabonero ke kwebyo ebyennyanja babita sardines bibeera mu mikebe kati omulabe sitaani wabiweereza eno ku nsi abiweereza basupplaya abasupplayinga ebintu ebingi abatusupplayinga mu masupermaketi amanene ate ne babawola na buwozi ne babawola ku bbeeyi entono ddala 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 okusinga ebbeeyi kwegana ebiba nga bya bbeeyi ntono okusinga ebiba mu katale nga buli muntu yenna agula ekyo n'okirya nga toliko kubeerawo kwa mutukuvu toliko bukuumi bwa mukama nga olwebakaba oti mu birooto sitaani akujjira era ne mukola endagaano era okuva olwo n'otandika kubeera mukozi wa sitaani ebintu byeggamba bino biri ku nsi eno gye tulimu era bangi babigwamu lwa butamanya era abo ababitunda babimanyi ate bo tebabirya kuba babimanyi y'ensonga lwaki tulina okutambulira mu butuukirivu tulina okutambulira mu kwenenya bwe weenenya ekibeerawo bwe weenenya malayika za mukama eziba zaava kumpi naawe zikomawo kuba tujjukirewo otambulira mu kibi malayika za mukama zivaawo kuba mu nsi y'omwoyo ekibi kirina olusulu ekikola malayika ne zivaawo kati bwe weenenya mukama akunaaza n'omusaayi gwe ne zikomawo ne zibeera kumpi naawe kati y'ensonga lwaki tulina okutambulira mu kwenenya n'oba osanze ebintu ng'ebyokulya ng'obadde tokimanyi obukuumi bwa mukama bubeerawo era mukama asobola okukulabira asobola okukulabula omulabe sitaani obukodyo obulala bw'akozesa akozesa ne abatukulembera mu ddiini kuba tujjukire omulabe sitaani alina eddiini ze ez'enjawulo z'aleeta wano ku nsi naye omulabe aziramba aziwa obubonero bwe zonna aziwa obubonero bwe naye nga emu ku ngeri sitaani gy'akozesa eddiini ezo okugeza omuntu oyinza okuba ng'oli mulwadde noga kampite omukulu w'eddiini negundi negundi ajja nsabire naye woyita omukulu w'eddiini oyo abakulu b'eddiini bangi omulabe yabawambadde bali ku ludda lwe era n'ebyambalo ebibambala obubonero bw'omulabe kwe buli kati ye wajja okusabira ng'oli mulwadde ajja n'amafuta ge kati gwe ngoma yaga amafuta abambi bagasabidde njogera ku mukulu wa ddiini ajja n'amafuta ge naye nga wagakusiga bw'ati aba akutadde mu ndagaano kuba oba okkiriziganya naye era alina ebigambo abo byagamba tusabeko nga kyayogera ky'oddamu naye olw'okuba oba oli mulwadde essaawa eyo todda nnyo na kuwuliza makulu biki byayogera essaawa eyo asaba katonda oba ayogera birala era oluusi akuwa n'ekyokulya n'olya atera kuba biskwiti ne biskwiti eyo waliwo ennyukuta eziba ziwandiikiddwako n'agamba ddyako nono naye twamusabidde ebintu byenjogera biri mu nsi eno gye tulimu era byenjogera mbimanyi kati nga woolya ku biskwiti eyo n'omulya omwoyo gwe baba gusaddaase bino basinga bikolera ddala ku balwadde bagenda ne basabira era wamala omusabira wayitawo omwezi nga gwomu oba wiiki omuntu oyo bambi n'afa omwoyo gwe ne bagusaddaaka kubanga buli kimu kitandikira mu mwoyo mu mwoyo omuntu oba musaddaaka leero asobola okufa ng'awisawo n'ennaku nga 21 batera kutwala nnaku 21 naye nga bamusabidde ku luli mu mwoyo kiba kyamaze dda okubaawo naye ng'omuntu oyo aba taliiko obukuumi bwa mukama katonda eggulu eryokubiri second heaven byenjogerako lya ddala abantu bagendayo second heaven first heaven sitaani yakola ebintu ebyo kubuzaabuza abantu bagendeyo balowooze bagenze mu ggulu era nga walabika bulungi nnyo waliyo tekinologi atanaba nakujja wano ku nsi emmotoka eziriyo ne wano ku nsi tezinajja ebintu byenjogerako gyebiri abantu boolira bagamba mu nnyanja biki biki irerere ebintu ebyo gyebiri bituufu nnyo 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 bituufu nnyo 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 abantu be tulaba ku nsi bangi abali mu bifo eby'amaanyi bangi gyebali bannasayansi abakola ebintu kuga abali mu bifo eby'amaanyi bali eyo bayitirivu bali eyo bayitirivu era byebyama bangi be basirikidde ebintu byeggamba gyebiri kati eyo ewava amaanyi g'omulabe sitaani yewalinga headquarter ze y'ensonga lwaki kirungi ali emuganda wange otambulire mu butuukirivu otambulire mu kwenenya kubanga eno ensi gye tutambuliramu omulabe sitaani alina
okulwana kungi entalo naye nga otambulira mutuukirivu otambulira mu kwenenya okubeera okwa Mukama kubeera naawe ekitangaala kye kibeera naawe nga kikwetoolodde okutambulira mutuukirivu n'okwenenya obutuukirivu n'okwenenya bye bigenda okutwala mu ggulu ate ng'okikola buli lunaku kuba mu kitabo kya Romans chapter 12 verse 1 Mukama atuga buli lunaku tuleete saddaaka ennamu yeffe okweyawula ku bintu by'ensi okweyawula ku bintu by'ensi omulabe sitaani abantu abagenda eyo mu nnyanja oba mu first heaven ne second heaven abatrainingira ddala sitaani yennyini ajja nayogera nabo n'abatraininga n'aba obukodyo obw'enjawulo okugeza ab'obukodyo obw'enjawulo banawangula batya abaana ba Katonda bino mbikubulira kuba nze nange ndi intercessor tulwana entalo ez'omu mwoyo kati nkubuulira ekiriyo kyennyini nnyini kuba Mukama asobosezza okumanya ekyo ekiriyo ate nze nange buno bwe buweereza bwange so nga nalibadde gamba luno lunaku lwo kitwale kola bw'oti naye ate nange buno bwe buweereza bwange era kyenina okukola omulabe sitaani asomeseza ddala abo abagenda bwe bayinza batya okuwangula abaana ba Katonda okugeza omulabe sitaani bw'aba ayogera awa speech dimoni zonna ziyimirira ziba nga basirikale era ziyimirira tewali wadde eyeenyeenya kuba bamutya nnyo awa speech n'ayogera n'abagamba mulina okuwuliriza naga dimoni mulina okugoberera abaana ba Katonda ne mubeera kumpi nawo ne muwuliriza ne mulaba buli kimu kyakola ng'okusinga dimoni zino ayagala zuwulire ebigambo bye twogera ebigambo by'oyogera ng'onyiize kubanga amanyi nti oba onyiize tosobola kufuga bigambo byoyogera okusala okwokola n'ebikolwa byo ng'onyiize kati buli kigambo kyoyogera ng'onyiize dimoni ekitwala kuba ekyo ekigambo mu nsa y'omwoyo kirina obulamu dimoni ekitwala n'ekikuteekako kati weyogera ekigambo ng'onyiize oba n'ogamba oli nti ojja mutta oba n'ogamba oli nti ojja kukola wot oba gwe kennyini weyogerako ekitali kituufu ng'onyiize ebyo ebigambo sitaani yabikuteekako era bituukira mu bulamu bwo paka nga kugwe kennyini ofubye okulaba nti weerangirirako ebigambo ebirungi era ng'osazaamu ebyo byonna bye wayogera kubanga ekigambo ky'akamwako kirina obulamu ne mu biseera ebyokusalawo oluusi omuntu oyinza okuba ng'olina omwagalwawo n'omugamba katugeze n'omugamba ekigambo nti gwe malayika wange ekyo ekigambo dimoni ekitwala sitaani akitwala ng'era omuntu oyo dimoni emukozesa afuukire ddala malayika wo atwale ekifo kya malayika wo kuba omuntu olina malayika wo kati ate oli mu kuyita ono omuntu nti ye malayika wo okyogera ng'ebyokusaga naye oyo omuntu si malayika wo malayika wo waali Mukama gwe yakuweereza ebigambo by'oyogera mu kusalawo oluusi oyinza okwogera n'ogamba ojja kuwasa omusa oba ojja kuwasa omukyala bw'ati ne bw'ati oba ojja kufumbira omusajja ali bw'ati ne bw'ati ekyo oba okyogera oba okoze endagaano n'okwogera okwogera obwogezi oba okoze endagaano oba oli mu kusiba omwoyo gwo mu ndagaano eyo ebyo bigambo sitaani abitwala bino byeggamba byemu ku sitaani byasomesa dimoni bizirina okukola webiba bize zize nga zikwetoolodde okyogera bwogezi nti gw'oli kufumbira omusajja waati ne waati oba oli wasa omukyala waati ne waati kumbe oli mu kweyitira omwoyo ogw'okubeera singo obulamu bwo bwonna ng'omulabe agenda kukozesa ekyo akukuumire mu bulamu obwa singo ng'onoonya oyo gwe wayagala oyo gwe wasaba nga ne bwogezaako byonna bigaana kubanga ekyo tokisazangamu wakyogera n'akamwako ate akamwako tekakisazangamu so nga wakyogerera wali olimu kukkiriziganya nakyo mu mutima gwo mu birowoozo byo n'omwoyo gwo gwonna nga mu mwoyo dimoni yakitwala era amagezi g'enkuwa ali eyo bw'oba osaba sazaamu byonna bye wayogera ebikyamu omulabe bye yatwala obisazeemu era olagire malayika zitwale obuyinza eri ebigambo byonna bye wayatula n'akamwako oba bye bakwogerera oba bye wawandiika ku lupapula ebitasaanidde omulabe bye yatwala byonna bisazeemu akamwako ke kabyogera era ke kagenda obisazaamu mwoyo mutukuvu agenda okuyambako ebigambo olanga obyogera obwogezi naye bituukirira oluusi waliwo ebigambo byeyogera oba mu mbeera embi gwe kennyini n'oyonoona emikisa gyo oba n'oyonoona kugamba
ebyo mukama byaba akuletedde ngobyogera nakamwako noyogera obaka tugeze ngoli mu mbeera mbi nogamba nze oba noga wakati oba noga gwe toyina mukisa buli kyokola kifa biki abantu tebakwagala nga wobyogera sitaani abitwala kati ekigambo kyogera nakamwako kobere mu mbeera mbi etya toyogera bigambo webiti omulabe sitaani abitwala bino byegamba omulabe sitaani ayogera ne dimoni nga azitunulidde bwati nazigamba mutwale ebigambo ebyo bituukirire mu bulamu bwabwe kuba bebabyogedde kuba tujjukire sitaani talina maanyi naye amaanyi go gwe gakozesa amaanyi go gwe sitaani waaba akema okuviira ddala mu bayibuli okuviira ddala ku muntu eyasooka sitaani gwe yakema sitaani ye yamukema oli gwe yakema yeyagenda n'akwata ekibala n'alya n'amaanyi ge ye nga sitaani ye amugamba bugambi kati amaanyi gali munda mu ggwe amaanyi gali munda mu ggwe sitaani ye akulimbalimba kati gwe kyoyogera n'akamwako kyekirina obulamu sitaani tatonda ffe twatondebwa mu kifaananyi n'ekikula kya katonda ffe tusobola okubaako kye tutondawo kati gwe ekyekigambo kyogera kitonda ekyekigambo kyogera kitonzi era nga bw'okyogera kibeerawo bino mbikubulira otegere ekigambo kyogera ddala kirina amakulu mu nsi ey'omwoyo kirina obulamu kisobola okutta era kisobola okumenya era kisobola okulamusa kwegamba ekibadde ng'ekifudde nga bwolaba ekigambo kisobola okuzzaamu amaanyi kisobola n'okumenya omutima ogugwo oba n'ogw'omulala sitaani akosa n'amannya oyinza okulaba omuntu oba omwana nga bamutumye erinnya nga ddala erinnya eryo woliwuliriza amakulu gaalyo si linnya ddungi kati erinnya eryo sitaani naye alitwala makulu g'eryo erinnya omwana n'abeerera ddala ekyo erinnya lyekyo eriri byenkubulira bituufu kati n'omwana naye woba omutumye erinnya naye nga wowulira amakulu g'eryo erinnya si linnya ddungi erinnya ly'omwana likyuse oba gwe kenyini erinnya lyo likyuse mukama waffe yesu kristu yakyusanga amannya gaabo be yalinga agenda okutuma tulaba mukama yakyusa erinnya lya jakobu n'amutuma isirayiri nange kenyini ayogera naawe erinnya lyange nalikyusa lyali ddala naye we nategeera mukama ne ndikyusa ne neetuuma erinnya ddala era lyenkozesa kati oluusi bayinza okutuma erinnya ly'omuntu nga famire mmemba nga bayine ye famire ng'erina ensonga lwaki bakutuma erinnya eryo era dimoni etwalira ddala ekyo negezaako okukomyawo dimoni ezatambulira ku muntu oyo ezaali mu kikula ky'omuntu oyo bakomyewo ebyoyo omuntu oyo bye yalimu dimoni nazo zireeta emizeje y'omuntu gikubeereko naawe kubanga baakutuuma erinnya eryo ate nga balijja ku muntu oyo kati ng'ebintu ebyo bino bisaza mu linnya lya yesu kristu ebintu bino oluusi tulaba nga ebitali bikulu naye byenkubulira bituufu era bibaayo era omulabe sitaani abikolera ddala bwemu ku bukodyo omulabe sitaani bwakozesa omulabe aleeta n'entalo asobola okuleeta entalo mu famire oba ku byalo nga kyayagala aleete embeera embi abantu okukkiriza kwabwe kukendeere eri mukama katonda omuntu obeere nga embeera embi yekwetoolodde omuntu obeere nga buli kimu olaba kyokola kugamba nga maaso tolengerayo kitangaala ng'essuubi ttono okukkiriza ku kukendeere ng'omulabe kyayagala kubanga omulabe akimanyi nti mu bayibul Hebrews chapter 11 verse 6 wagamba nti awatali kukkiriza tetusobola kusanyusa katonda awatali kukkiriza tetusobola kusanyusa katonda Hebrews chapter 11 verse 6 kati embeera embi wekwetoolola okukkiriza kw'omu katonda kukendeerera ddala kati n'otandika kwesiga amagezi go na pulaani zo kati ate nga zo tezisobola wabula kiba kisa kya katonda tebuba busobozi bwaffe wabula kisa kya katonda era nkuzaamu amaanyi kebeera embeera embi ng'ekwetoolodde ng'olaba buli kimu ky'okola kiringa ekitagenda gwekkiririza mu katonda wo ogaye mukama oba embeera nnungi oba simbi gwe mukama wange gw'ogenda okukyusa embeera gwe katonda wange era mukama neebaza embeera eno gy'oleese kubanga nzikiriza mukama embeera eno gy'ogenda okukozesa okunteekerateekera eddaala eriddako mu bulamu embeera eno mukama gy'agenda okukozesa okuteeka ku ddaala eddala mu bulamu
kati embere mbiye bekwetolode gwe sigala ngo ino kukiriza mu Katonda embere genda kuchuka mungeri jotagenda kutegeera mukama genda ko sembere iyo mulabe jagaddo ko sanga ekizibu mukama te ajifulo omukisa kubanga mukama ekyo kyakola awali embere mbi mukama ajichusa nebero omukisa omulabe sitani kyagenderedde okubera obulumi mukama te ajifule sanyu omulabe sitani akozesa n'ekintu ekyobwenzi ekyobwenzi kintu kibi nnyo omuntu obeera n'omukyala nga si mukyala wo nga nawe okimanyi ddala si mukyala wo omulabe asitula dimoni ez'omuntu wa famire eri n'aziteeka ku muntu wa famire eri ne dimoni zono nezono famire yono zona nezigenda n'oli kati omuntu n'oba nga wetisse omugugu gwa dimoni okuva ku muntu munno n'oguteeka ne ku dimoni oli kati ate n'ogenda n'ofuna n'omulala n'omaliriza nga zona dimoni z'oleese n'ezobadde nazo neziweyongeddeko ekigendererwa kyazo kyakutta kuzikiriza nakubako kiziba mu bulamu bwo ebintu bino mbikuwulira omulaba abikozesa gw'obeera eno ku nsi omanyi oli mu kunyumira obulamu naye ng'amazima omulabe akwolekeza ekkubo ery'okkuzikiriza y'ensonga lwaki mbeera mbawuulira ab'emikwano tutambulire mu butuukirivu tutambulire mu kwenenya bwe weenenya mukama akusonyiwa kubenga okoze kubenga gwe mukulaba okuloko olaba okoze ebyo ebyenkana bitya mukama akolesewo ku nsi ng'oli mulamu akuwadde akakisa okwenenya atali mulamu essaawa eno akakisa ke ak'okwenenya kaggwaako naye gwe aliwo ng'oli mulamu mukama akuwadde akakisa okwenenya omumanye ate omusinze mu mwoyo ne mu mazima omulabe sitaani akozesa n'ebyo waliwo bano abasoma mu mawulire oba olusi oba biwulira ba ku leediyo ne bagamba nti omuntu yazaalibwa wakati w'omwezi weeguti ne weeguti emunyenyeyo egamba kino na kino ebintu weebityo kati ebyo nabyo bulabe bwa sitaani ebyo fe okukkiriza kwaffe tulina kuteeka mu Katonda naye otandika okusoma mawulire nti yazaalibwa mu nnaku z'omwezi weziti okutuuka wano emunyenyeyo egamba weekiti oyo aba sitaani n'owootunuulira obubonero obulawo obuliwo ezo dimoni woba obigoberera eyo oba okola ndagaano na sitaani oba ne bana bagamba nti kandabe mu kibatu kyo wendaba mu kibatu kyo nsobola okukubulira oba onaaba mugagga oba onaaba bwoti eyo nayo oba okola ndagaano na sitaani mu butamanya bambi fe okukkiriza kwaffe kuli eri yesu kristu tokkiriza muntu ageeka alabe mu kibatu kyo akubuulire eby'emmaaso binaabeera eyo oba okola ndagaano na sitaani mu butamanya bambi oluusi oyinza okugenda oba wantu oba kivulu kyabayimbi ne bagamba buli muntu anajja ku kivulu kino mwambale olugoye kala bweti kala bweti munnange wonaakikola ekyo ogenda kukola endagaano n'ebintu by'otategeeragana nabyo nga kwegamba okola endagaano ne dimoni nga tolina ekyomanyi gwe ng'omanyi oli mu kunyumirwa mwenna mu kivulu babagaye mwambale olugoye kala bweti ne bweti naye nga kwolo kale eyo era gy'emikolo egikolebwa eyo mu nnyanja kwolo olunaku lwennyini kati nga buli akola ekyo oba okukkiriziganya n'endagaano nabo era nga dimoni zigenda kutandika kukozesa obeere nga agenti mu butamanya mpola mpola nga ne bw'ogenda mu kyaki ne bakusabira era owo omutima gwo teguvaayo mangu paka ng'ofunye deliverance oba paka gwe kennyini ng'osazeewo otambulire mu butuukirivu n'okwenenya obutuukirivu n'okwenenya okwenenya mukama akunaazaako byonna byonna enzikiza yonna kuba mukama yekitangaala omusaayi gwa yesu kristu gunaaza buli kimu buli kimu buli kimu n'odda bujja mukama n'akuwa akakisa okumumanya n'omutegeera omulabe sitaani ye akimanyi nti abakkiriza bangi tusaba nga tugenda kulya ne tusaba nga tugenda kwebaka naye akimanyi bangi tetusaba ku ngoye zetwambala oba wetereka engoye mbwogenda osabira ekkabada yonna mwotereka engoye era kati dimoni azigamba mugende mwekwekoomo mu ngoye teyazisabidde yasabiddeko wali ng'agenda kwebaka kati nkubuulira ali eyawuliriza olina okusabira buli kimu sabira ennyumba yo osabire emmere gy'ogenda okulya osabire amazzi g'ogenda okunywa amazzi g'ogenda okunaaba essaala yeekola ekigambo kyogera n'akamwako n'osaba mu linnya lya yesu kristu kikola mukama akuwulira malayika ze ziri awo kumpi naawe naye nga zirinze osabe ng'era okijja ku mutima gwo
atenga mutima goto ina choterese kwataganya na mulabe kuba osaba na engo chimanyi gwe okole ebintu byekika gwe okole ekintu nechi ebintu webiti ebyo kugamba ebyo kusinza ato mulabe sitani ebyo obo bikola ateno jana osaba toyinza kusinza bakatonda babiri nedda katondo ina kusinza omu ina kubera mu kitangala oba mu kizikiza bobanga dala oyagala okumanya Yesu Kristu omusinze moyo ne mu mazima oyina okweyawula ku byonna byonna ebyekizikiza gwe buli kimu kyomanyi buli kintu ekirina akakwate ku sitaani oyina okukyeyawulako era osaba mwoyo mutukuvu akubikula amaaso akulage obuzibu buvaawa ale yampuliriza ojja kuwulira Yesu Kristu ojja kumanya eddoboozi lye ojja kumanya n'ebisinga wano mukama ajja kulaga buli kimu asobola n'okulaga ebiri mu ggulu naye olina okutambulira mutuukirivu n'okwenenya olina okweyawula ku bintu by'ensi eno bw'oba tokoze ekyo kyatugamba mu kitabo kya Romans chapter 12 verse 1 bw'oba tokoze ekyo ne weewaayo omubiri gwo nga saddaaka ennamu katonda oba ojja kukoma nga musinza mukuteebereza katonda oba ogenda kukoma nga musinza kwegamba na feeling era ojja kuba ng'eno osinza katonda naye ng'eri abasitaani basobola okuloga basobola okukola buli kimu nekikwata kubanga oba olina akakwate ku sitaani akakakwate ekyo ekyama ky'oboleseeyo omulabe sitaani kyakozesa ekyo ky'oleseeyo ky'omanyi nti okikola teri akulaba olyawo ekyo sitaani kyagenda okukozesa okubba okutta ebyo mukama byakutegekedde naawe kennyini okutwala mu muliro ogutazikira ekyo kyennyini ky'osirikidde ky'olina okwenenya n'oyatula mukama omwe kkubo alyoka ajje munda kwegamba mu mutima gwo atule omwo kuba mukama wayagala okutula n'omulabe sitaani w'atudde tulina okutambulira mutuukirivu n'okwenenya oluusi mukama oluusi omulabe sitaani akozesa n'ebintu nga katugeze olina omusumba ogy'osabira n'owulira nga bagamba omusumba akola kino na kino yazaala abaana ebweru w'obufumbo yawasa n'akola bw'ati ate omukyala oli n'amugoba n'akola bw'ati ate kwegamba alina bino na bino ng'omulabe sitaani kyagala kwegamba gwe kennyini olekerawo n'ogenda ku kyaki otandika ate nawe omusumba omwogerako kino na kiri ate nga oluusi bambi yakusumba yakubuulira ekigambo kya Katonda kati ebyo nabyo ng'omukkiriza olina obiwulira naye n'osaba omwoyo mutukuvu akulembere kuba omusumba kyaki gy'osabira oyo yennyini essaala ze aba akusabira emisana n'ekiro asabira abantu bonna abali wansi w'eddoboozi lye aba abasabira kati okusabira okwo kw'abasabira mukama amuteekako obukuumi nammwe mugabana ku kisa mukama kyamuwadde era omulabe sitaani waakusanga asobola okulaba nti ggwe oliko ekisa kya musajja wa Katonda bw'oti n'obw'oti akusabira kati wowuliriza ebintu oluusi bwe boogera biyinza okuba si bituufu naye omulabe n'abikozesa n'olekera ogenda mu kyaki n'ekisa kya musajja wa Katonda oyo kyakusabira ne kikuvaako olw'ebyo ebigambo byogera n'akamwa ko ebitasaanidde eri musajja wa Katonda naye ng'ebigambo byogera bambi tobimanyi tomanyi nsibuko yaabyo tomanyi na bukosi tomanyi na kugamba okukosa kw'ebiina eri omwoyo gwo n'obukuumi bw'ofuna okuva musajja wa Katonda yakusabira kati ebyo buno bonna mukuwulira obutego bw'omulabe bwakozesa naye nga ayagala kimu kutwala myoyo mu nnyanja ey'omuliro Yesu Kristu yajja otuwa obulamu obutaggwaawo buli omu olina akakisa ng'oli mulamu mukama akuwadde akakisa ate kino ky'ekiseera eky'obwakabaka bwa Katonda kye tusaba mu ssaala waliwo etusaba netugamba obwakabaka w'obujje byagala bikolebwe mu nsi nga ebikolebwa mu ggulu kino ky'ekiseera obwakabaka bw'obujje byagala bikolebwe mu nsi nga ebikolebwa mu ggulu mukama agenda biisa mu ggwe naye ng'olina okusooka ne weewaayo gy'ali n'ojja ne weewaayo nga saddaaka ennamu n'otambulira mu butuukirivu n'okwenenya mukama agenda kukuwa n'okusinga bye wali olowoozezzaako byonna byonna agenda kukuwa n'okusinga bye wali olowoozeeko gamba agenda kukuwa okusukkuluma endowooza yo weekwega kyeyinza n'okulowooza naye gwe tambulira mu butuukirivu n'okwenenya weeyawule ku bibi by'ensi eno obuulire abantu enjiri ng'ebaleeta wa Yesu Kristu ng'ebataasa butagenda mu muliro ng'enjiri tolina kigendererwa kyonna oba kyakufuna ssente naye nga ekigendererwa kyakutwala abantu
myoyo jijeri we Yesu Kristu chakuleta abantu babe nenkolagana Yesu Kristu abantu ye kinomo amanye mukama Katonda we yamutonda mukama wakume.